Mwe mugenda wa bannange, mwena bangabayise. Ffe tukunze n'olugendo lwe yalangira Yesu. Tubaaniriza mu kitambiro kya Bizonto eky'olunaku olwaleero, abafu n'abalamu, nammwe abakyali abalamu naye nga mwafa temweyibaala. Olunaku lwolwaleero njagala kubategeeza nti bw'okwata ku kizonto ekimu oba otaanudde olutalo olw'ebizonto ebirala. Weewaawo, saagala kumala budde, kambakwasa omukevu omukukunavu Sabazonto atutwale mu maaso. Bizonto. Sabazonto. Are you okay? We are okay. Uganda etandise okunyumira. Bannange, twabagamba nti wemubaako ne bemwogera, mwogere bituufu. Era abaana mubagambe nti bali basobezza. Kale Bannayuganda, tusaba busabi nti wabanga abakulembeze b'ensi eno batuufu, mubajjukirenga era mubasabirenga. Abaana mubagambe nti Pulezidenti Museveni ye pulezidenti w'ensi eno. Bizonto. Saabazonto. Era abaana mubagambe nti bali basobezza. Akulira ebyokwerinda musajja mulamu. Akulira amagye musajja w'Embaale. Akulira ebyamakomera musajja Mukalamoja. Bizonto. Saabazonto. Akulira ISO musajja Musoga. SFC musajja Musamya. Akulira Bank of Uganda musajja Mukyoli. Bizonto. Saabazonto. Nzuuyo permanent secretary wa Ministry of Finance musajja Mugwere. Ebyokulonda musajja Mudaama. URA Muganda. Ebyenguudo naye Muganda. NSSF Muganda, naye Muganda. Ate airport Owange, mbu naye Muganda. Ii, Bizonto. Saabazonto. Kuno tekuube kusosola. Tobuuza. Ate lwaki? Buuza Bizonto original. Bizonto. Saabazonto. Omwana bw'agwa UNEB bamusibe busibi. Saasira. Bizonto byoteebwe kati. Bizonto byo biteebwe mirembe. Bizonto byo biteebwe kati. Bizonto byo biteebwe mirembe.